Ekanisa ya Katwe Matters ngeita mu kibiina kya Fathers Union olwaleero bajaguza olunaku lwa Petero omuyigiriza. Bano babadde ku Battle Theatre gye balukuliza era wabaddewo okulya n'okunywa. Omuzannyo guzannyiddwa aba Afri Talent nga bakulembeddwa Mahaji Abe Mukiibi. Nga mu muzannyo guno baleza akabi akali mu kwemalira mu kunoonya ssente olwo ne basuula wa amaka gaabwe. Omwawule we Katwe Matters Reverend Frederick Lubega asabye abazadde okuwa abaana obudde obumala baleme kumalira biseera bingi nga banoonya ensimbi. Reverend asabye abatannafumbirigana okusooka okwetegeera obulungi kuba ebyokupapa biviiriddeko amaka mangi okusattulukuka mu bwangu. Ono yebaziza Delta TV olw'okulaga ebigenda mu maaso mu kanisa ya Katwe Matters buli kiseera. Yakulira ekibiina ky'abanna katemba ki Afri Talent Mwami Haji Abe Mukiibi asabye abazadde okuleka abaana okuzuula ebitone byabwe wabulira akuutidde abaana okuba n'empisa wamu n'okunyweza emisomo. Kikakatakokudde okuzuula talenti yo n'okugidevelopa kintu kimu kyokka talenti kyayina okugikoma kyoyina okukola bana disipulini kasitotobera ne disipulini katalenti. But I welcome people. Abazadde naddala benkubiriza bakkiriza abaana bavumbule talanta zaabwe. Wabula Haji alaze obwennyamivu olw'eddibu eryasigala ku mulimu guno ogw'obwakatemba olw'okufa ku mulongo Katolubwama. Eddibu lya Katolubwama ddene era lijja kufiringibwamu ati ebbanga lyonna sikati. Ebbanga lyonna mu stage drama, mu music, mu everything. Kato will be felt and his legacy will reign. Bataata bagabidde bakyala baabwe ebirabo nga babasiima olw'okubabeererawo mu buli mbeera yonna.